Hello, mikwano jaffe abalungi. Tubaniriza na company ya Feno Kisa Projects. Leero yenna wano mikono jange, ninawo ebisobawa. Ninawo jine mipaking mu kabox, ninawo ne jino jitupakinze mu ngeri ya galofana nako organic. Kati tuzze wano leero okubalaga oyinza otya okukola emisobawa emirungi. Ye ojipakinga otya okujiwa endabika esikiriza. Amanya gange zena thani matovu, tovako kankulage ngeje tuyinza okikola mu ye weetaaga biki. Kutandika business eno obulungi sigalako so bino bye bimubi kwetu gendo kwetaga ngotandika business ya kando ekisokera daladala okutandika kando wetaga akabuzi kano ketuita ka wax thread oba tulogamba it is a candle wick candle wick eno yetu yamba okufuna light ndiwe bandi ne chibiliti oba light ayo nokoleza kando kekana akabuzi ketula muno mu kando wakati katika na akabuzi tufuna akabuzi akali wax kekasobola okuyamba kando eno okwaka by capital action. By capital action integeza achi. Tikande ni wewe yaka, wengkuma anakawuzi, kanakawuzi kajia kwa kapaka katuke kumutwe kwa kando. Wakatu kwa kumutwe kwa kando, wekaba takari wax, kagenda kuziki la buzikizi. Na yewe wela thread yene ya koto ningeri wax, jagenda isereza, waxono, nga waxa agenda aseriranga kando, isigaza space web burning, ila, okusiga range yaka, okua, light and noji. So, uja kwelitaga, wax kando, wick, oba wax thread. Eno wax thread ojifuna osoko kujana ojifuna no kesa projects ebera ya mutwaro ekyo kubitwetaga wax bunaso juwa wax soda zito wax kasoke musse wansimba njunyu wax soyo ye primary determinant oba kye kirungo kyaffe ekyo ekisinga obukulu mukola kando so alugamba nti wax ye kando without wax you can't make candles tibina yanga kugamba nti ogenda fumba muchere waka nawo ine nyanya oyino butunguru oyino gunza oyina buto neto ina muchere iti mito sobo la fomba mchere. Kati, nafo kora kando, primary determinant, ekintu ekisingira dada lukuche tuwesiga mako, ye waxi. Waxi soyo, tomaraga mugula. Waxi soyo, waba mupakinze mboxi, abela mboxi ya kila bili mutano, soro kuja nufuna nukisa projects, tumutunda. Na ye waxi soyo, tumugulo kusinzira kuchikacha kando, chetugendo kola. For instance, wemba ngeenda kola tapa candles. Tapa candles, ze candles za fezabu, lijozi ze susanga maduka kusini njivisatu, waba kusini njivitano. Tapa kande zo mbange nda zikola. Nino gula waxi aina medium melting point. Medium melting point yabera between 130 degrees Fahrenheit to 150 degrees Fahrenheit. Oyo waxi mbange nino koze sa okora tapa kande zo. Kubanga lwachi. Kubanga tapa kande zo. Njagara ebisele bisinga zimirire ku lwazo. Dijikwata nejikoreza. Wema ujikoreza nejiteka kumeza. Netula kumeza yokoba njiteka mukakebe. Akantu kwa nake nakoze wabaka kando stand. Nenjituza neyaka. Katimba ni nakoze sa echikacha waxi, echina medium melting point ranging between 130 to 150 degrees Fahrenheit. Wakumpa kando ilabi kwa bulunji. Nganjeru bulunji wache tuwa nise sino white. Oba ngate eri opaque. Oja chegi ndeza nchaba ntumanja wakula kando zino kusmall scale of production. Uwa ono cottage scale wanga wakula ila waka. Nenga kando za wakula zita angalijia. Zivya no sorry rough rough really smooth. Kati yabye ndabye ne kireetera okufuna ekintu ekikabu ekityo ndikitegeeza wakozeseza waxa ina melting point fork sinzira ku kika kya mode kyokola ku kika kya mode kyokozesa oba ku kika kya kando kyokola ki kyokozesa so oyo kando waxi aina medium melting point ngoyo gwemba dense today lwakuba museza wansinga badamenya ngoti ino kozesa nga tukola tapa candles oba pira candles oba votive candles kando ezigenda okuyimirira ku lwazo zokati njikoleza nenjiteka wali neyimirira tugende ku material for workshop oyo wax osoro mufuna kuidala ku siringi kanana paka dala ku siringi bobo yagala gula mu big quantities kisinzije chikacha kando wax gogula naye arwenjira ku vedada ku mitwaro 10 nena mukakaga paka ku mitwaro 17 na ekitundu bobo gula box kitegeza guli omutwaro go wali gumu ogwa wiki teka ke mitwaro roughly 18 eja wax tugende ku material omulala ye static acid. Stari kasi di chachi. Stari kasi di yono. Stari kasi di yono, abeira nacho. Chirungo, chabutonde, chakatonde, chiri God given, chiri nacho. Stari kasi di yono, atuyamba okora kando ya fengeri, opaque. Opaque ka kando, nkwafu. Nga ulaba ka kando kange kano. Tikande ino nkwafu, eri very smooth. Ate kande ino nga najikumye, esobulo kwa kila dara esawa mukaga. Nga tena zikira. So ni kando yangu buta duka maangu.
kino ekirungo kino kya stari cast kyemba nkozesa kinyamba okuzimba omutindo ogwo. So stari cast ebeera nga nnyongereza mu lulimi oluzungu kye tuyita additive. Nga bw'ofumba omuceere waka, bye weetaaga ebikulu mu kufumba omuceere, weetaaga muceere na mazzi na manda bye byokka. Naye onaakozesa ebyo kabyo kojja fumba omuceere tali ajja kuguliako kubanga gujja kuba tegulina test. Omuceere ogujja kuba tegulina kawooka sikiriza, gujja kuba tegulina kala esikiriza. So naffe okusinga okuyimirira ku wakisa omwereere n'enkola kando ti ekyo besi byokka tebijja kumpa kando ya mutindo mmwe abantu abajja okungulako gye munaayagala. So nteekamu ebirungo ebyongera okuzimba omutindo gwange obulungi. For instance njagala kando eryopeke nga eri very smooth ate nga teggwerera mangu. Nengula static acid wange ne mwongera ku kando yange okuzimba omutindo wamma n'enkola kando ennungi ne customer gy'anaagula n'ajagala. Kubajjukira zino kando zino wetuba tuzikola for business purposes. Tetujikolera abo bokka bokka abagenda olina amasanyalaze gaveeko bajigule bateke mu nyumba zaabwe bakoleki bakise. Kando zikola emirimu mingi bazikozesa even for decoration purposes. Amaka agamu, amaka agebeyi, amaka agekitiibwa bakuma kando ezo nga bali ku dining bagenda kulya emmere ne baleeta life mu mmere yaabwe gye balya. Dining ne bagyetoleza kando ne batuula wakati mu kando ne batandika okulya emmere yaabwe wamma emmere n'ewooma olw'ekitangala ekyo ekya kando ekiri nakyo. So okufuna ekitangala ekiri nakyo weetaaga kando week oba oluwuzi olulungi oluwuzi olutagenda kukola smoke. Okukola kando etagenda kuddugaza mmeeza z'abantu okutonyatonya wansi ku mmeeza neeka ebintu ebyeru weetaaga static acid omukozesa mu proportions ennungi okukola kando yo nga tetonyange gwera bugwerezi bulungi. Weetaaga static acid yenkana ki okukola kando ekika ekyo. Ebyo byonna byonna ojja kubifuna ngozi wano kukisa projects okuyigiriza okukola kando. Tuyigiriza okukola kando wa maka sente katono sitinja emitwalo 10 gyokka. So ku mitwalo gyaffe 18 giri egya works roughly tugateko omutwalo gumu ogwa wiiki egyo gifuusa emitwalo 19 tugateko ne static acid osobola oba kilo ng'emu gramu zingalu 10 n'otandika nazo zikuwera ddala kando mpitirivu nazo za sirinji kanana otuyingidde emitwalo 19 mu kanana. Tuli mukulaba ebintu bye weetaaga okutandika bizinensi ya kando era weetaaga capital wa sente mmeka. So tudda ku kintu kyaffe ekirala. Ekirala twetaaga mold. Mold ke kativa. Yes, nga bw'okalaba ku screen. Obutiba obwo ogula akatiba okusinziira ku kika kya kando ky'oyagala okukola. Kando zino zirimu ebika bingi, waliwo kye bayita pillar candles, waliwo ze bayita votive candles, waliwo ze bayita tealight candles, waliwo ze bayita tapper candles, ebyo nabika bya kando bya njawulo. So kisinziira obunene shape ya kando gy'oyagala ofuna ke kativa kokola ki kokozesa. So ne generally fe wano ndi mukunnyonnyola okusinga ddala ku tapper candles oba candles za business ebitaoneza ebisatu. Obazo okozesa akatiba kujja okweta akajja kumalako sirinji emitwalo 36. Akatiba akaba kafulumya kanda 36 buli dakiika 15. Osobola okafuna n'okukisa projects ojja waneeno n'okola oda ne tukuwa akatibako wamana ogenda n'otandika okukola ki okukola kando. Jikola leo tukumye ku mitwalo 19 mu kanana ngataka emitwalo 36 olabe sente ze weetaaga otandika bizinensi eno eya kando. Twogere ku packaging. Kando yange njisabika ntya? Ngeri nyingi nyozo yinza okukozesa okusabika mu kando zo okusabika kubeera nga kwepakejinga fwewa ndabika ya njawulo kweyo gyoyina. For instance fa abantu bw'otambula obukunya ofaanana bulaliri bantu banno. So okwewa image ennungi oba your present ennungi eri abantu otekako engoye n'omanya nti wemba ngenda ku mukolo gweguti nja kwambala bwent. For instance ngenda ku mbaga nja kwambala esuuti nzije mu kiti ekyo ekyembaga. Ngenda mulumbe ndi mukyala nja kwambala gomesi nzide nsobole okufittinga mu ku mukolo ogwo gwaki ogw'olumbe. Kati ne kando kye kimu watu oba oyagala okukola kando zo ng'oyagala akataleko kabeere corporate oba oyagala akataleko kabeere mu bantu bano be tuyita ba first class citizens era weetaaga packaging ennungi gamba nga ey'obubox obuli luxurious n'okapulintingako bulungi. Kati nga packaging yaffe gye tulina wano eno osobola ogiraba eno packaging tetujigula mu maduuka era wejja wano okusoma okukola kando. Packaging is part of the training you get on kando making. Tujja kuyiga packaging z'enjawulo z'oyinza okukozesa okupakinga mu kando. Osobola pakinga direct mu kaveera n'osula mu sitiika. Osobola panga direct mu kaveera akali printed. Osobola pakinga mu kaboksi ke weekoledde ku lulu akali printed akaliko brandi zo. N'engeri nyingi gy'oyinza okukola ki okupakinga mu kando wa makando zino ezibeera za mulembe. Osobola pakinga ekintu ekiri ekirukinga organic n'okwata kando zino zisibako busubi luwuzi n'oziteeka awo we marketinga bulungi wamba n'ofuna ki n'ofuna akatale. Jjukira okukola business oba okufuna mu business guba mutima na kwewaayo okusingira daladala na kwagala kibeeranga omuntu agenda okusala ekkubo
wobota ambula lero ngove wakawo ogenda sale kubo obera konko shuwa nti kubo yengendo sala ngenda lisomoka mve saidi yeno mzile saidi yeri ne waliwo chances nti kubo lisobota lisomoka obwe motoka ne konera wakati god forbid sikiba sabira kiba kibeewo ne kisoboka kati nokutandika business tuino kubera ne mindset yeyo nti mbera 100% konko shuwa that whichever business I'm going to start, for instance, if I'm going to start candle making business, I will succeed. Mindless about the side effects of the business or about the negative feedback of the person that can give you to start the business. Always look forward to succeeding whatever business we're going to start. For instance, if I get a candle, 100%, chikumi kuchikumi, kakaso mutima gonti, I'm going to succeed. Era genda ngotunulidde ekyo kusakisidi nga nkakasa tojja kulemererwa. Kyensonga lwaki emirundi mingi obadde otambula nga ng'osala amakubo tofunako buzibu ku ki? Kukubo kubanga ogenda n'omutima ogwo nti ngenda kusala, ngenda kukola ki? Ngenda kusomoka. So mwana watu gwe wenna wenna atuddeyo wakanga wanja nga otandika business ene ya kando, tyekaseerako leero okyuzinge kampuni esinga obukulu oba kampuni esinga omuwendo mu bintu bino eby'okuyigiriza abantu emirimu gy'emikono ya Kisa Projects. Oyiga okukola kando wama obona katale konna nkakata tojja kuma ku Uganda yoka olwa na Africa yono gisupplyinga tusangibwa ku mukaga ku lugudo lwegayaza jangu tweyungeko training fee ya fee ya mitwaro 10 yoka we bale kubera naffe tewera bira subscribe nga our YouTube channel at Kisa Projects Africa no likinga Facebook page ya fe at Kisa Projects Africa sigadenze matovu Nathan okuvano Kisa Projects obulanga sinera bira oboyagala kola kando ezina akawoo akalungi kando eina aromatic flavor for instance wakala kola kando za love bano bali eyo bali mu mapenzi gabwe bagambye tukolere kando oyina bakoyera kando nge unya love kati oyo agala kola kando nge unya love oba oyala konda kando ya church kando eunya omoyo omutukuvu ojagula kawowo okateke mu kando wowo tuwina waneno ugata mu kando kando yone efuna kawowo akalungi kandi webe yase omukka gwe fulumya gunya bumuli bwalavu babu muli bwa moyo mutukuvu wamu omuntu ali mutendo nalabira dalanga aline mukama bali mukusinza oba mukama ali mukulira esara ja saba obwowo obwo ojjano Kisa Projects n'obufuna kubutunda ate n'obozo okusoma tukigeza engeri yokukola kando eri mwaka wowo kando eye kalaze zenjawulo kando eza wakiso wine wakiso wanja wa waliyo bizu wakiso romu kwa samu kola kando waliyo soya wakiso romu kwa samu kola kando nebike vila la vingi wanaja no Kisa Projects ujio kufu nebisinga wo webare kutugo vededa ilatu kwa niliza nyo kumaka aga fegano aga Kisa Projects juki la Kisa Projects is the home for entrepreneurs siga dene nata ni matovo uwelebu rungi.